My name is Prossy Nalugya. I work with Deliver as a program coordinator in charge of the poverty reduction program. Uganda is one of the countries which has been hit by climate change, and the impacts of climate change include floods, prolonged droughts, and diseases which are related to climate change like malaria and cholera. This video is going to show how some of the households in Masaka districts have been able to adapt to climate change. Sewa manya gange, nze Agnes Mulindwa. Sebe wa fene Masaka, yonkube chuki de dala chinene. Kuba sebo fenkuba tonya mwezi gwo munana, netusige mmere. Na ye mmere yo ebadde tutuusa abamu okugikolokota, tujisule ku bisiko. N'abaabadde balima enva nga balima nga tebalina mazzi gano gabayamba, zonna enva baazikuddemu. Baatandisa ate kati kwagala kuddamu, bwe tulaali tumenyeka nnyo mu kyeyo okutuma amazzi ate nga gatambulira. Enzizi ez'okumpi zaakaliranga. Naye nga kitutwalira obudde buwanvu nnyo okunoonya amazzi ago. N'abaana emirundi egimu nga bafiirwa okusoma olw'okukima amazzi okusobola okuwa ebisolo byaffe. Naye kati amazzi tegakyatumenya. Tanka eno ssebo yannyamba kinene nnyo nze ng'omukyala, kubanga nga bwe mumanyi ffe ab'ekyala abakyala ffe tukima amazzi n'abaana. Naye abaana olwavanga ku ssomero nga tosobola kumugamba nti yoza ebintu oba kola ku mmere nga babeera ku mazzi paka budde kuziba. Ate naye kumakya baakeeranga nnyo ssaawa 12 ne tugenda emugga. Naye kati etuyamba nnyo tanki yo abaana tebakyakima mazzi. Okuva lwe twafuna oluzzi luno n'okutuusa ne ku ssaawa eno ya leero tetugajjangako walala, ntugayiwamu ate nga tukola ebintu byonna nga bye tubikola. Naye nga nkuba yokka yegateekamu. Ne tubeerawo omwezi gw'omukaaga, omusana ne gwaka, gwa musanvu, gwa munaana, gwa mwenda n'etonnya nga weegali. Ate nga tugakozesa olunaku, tukozesa oluusi endebe 15, ebidomo 15 oba oluusi 12 bwetuti. Naye nga tubikozesa buli lunaku. Kuba nkoko zinywa, ente zinywa, nafuna. Oluusi tuganaawa.